Sawa tuwa balungi alinya ne dovozi sosoro bilinganya katungulu kamulali aka Wiki Content Creator CEO Ntevu Shots CEO Yulefa Production unakulwa lero nzeno omulamu ogwenjawulo nja kusoko kubebaza byemuyisemu ebibakoya nja kusoko kubebaza omwaka gwe muyisemu gubadde ogwokufubana omwaka ogubadde ogwokuswagulinga omwaka guno tusubira ebintu bingi nti buli omu bubanga oyina ekiroto otekeddwa okubanga oyina ekirumbirwa kikyo oyagala okubeera wetulako wansi weebuuze kikyo oyagala okubeera mu bulamu nina ekiroto kyakubeera videographer cinematographer producer owamaanyi mu nsi yonna oba oliawo okutwaliza abamu ate nga buli kimu kisoboka baganda bange bannyinaze mikwano gyange abandaba buli kintu kisoboka kasitobeera n'okukkiriza ebiseera ebisinga bwoba oyagala okubeera successful mu kintu kyokola lekera awo okuwuliriza ebigambo by'abantu lekera awo okugendera ku ndowooza y'omuntu omulala nti ya guno osobola okubeera kino nina abantu bangi abamalamu amaanyi mu bintu byenkola nina abantu bangi abandiscouraginga mu bintu byenkola naye nsigala ndi ku layini yemu gye ntegera wa gyenkola kijye ngenda fena tuli mu lugendo kye tulina okumanya nti ku nsi tuyinako ekigendera lwaki wajjako era essaawa yonna yonna tuvaako wabula ovuddeko otya ligase kigyolesewo gwe ng'omuntu mbita sosoro biringanya katungulu kamulali aka wiki osobola okungobera ku social media platforms zange eza director wiki Yulefa production nendala nyingi nnyo Instagram ninayo director wiki tubenga tutambulira wamu sign out mwebale nnyo mwebalira ddala kumpuliriza